وعليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن، خلق فسوى وقدر فهدى، بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. نحمده ونشكره سبحانه وتعالى أنه هو الذي خلقنا ورزقنا وهو ربنا ورب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، حيث يقول الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. متنا مجف قواسيب الله سبحانه وتعالى يوشيب الله يتونا نتويتك الدنيا كنو Allah tuweta kudunia kuno mbevi gende lirwa mbienja ulo chukuru mbionna Allah chatu wa Gaza zimuko songa Allah luachi ya kutonda kuwe rangu umusinza mtuye naituka kumaso goshi wa Allah subuhanahu wa ta'ala nga inawe ya sinza ibitali Allah subuhanahu wa ta'ala nga inayo ya saba nga ibitali Allah agenda kubuzibwa nenga tetaina kya kwanukula nabwo kitu nkubiriza omwoyo gwange nijja mu abooluganda okufaayo ennyo ku nsonga lwaki tulibalamu wakusinza wakitiibwa Allah subhanahu wataala okusaasira n'emirembe birekweshiwa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yafuuka ensonga nze nawe kubanga tuli mu kyengera eky'eddiini eno ey'obusiraamu kubanga obusiraamu no bwe tubweyagaliramu Allah yamutuma gye tuli n'atuusa nga kisigadde eri ffe okubeera nga tuteeka mu nkola nabwe kityo mbalaamira okusalya nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam olw'obulungi obuli mu kubeera nga tumusaalira hadithi ya abi Musa al-Ash'ari رضي الله عنه أقام نبي محمد صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة الناس يرسل يرمو صلى الله عليه عشر صلوات ويسيب الله سبحانه وتعالى مساكين ساسدا زامرون لكم وقصي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ومسالي رمضان قومو الله ناقصاكو إساسي أزامنون قومي وخط عنه عشر خطواتي توكو ما قويتو الله قسام لكو إبيبي قومي قسالي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ورفع له عشر درجاتي إلى الله سبحانه وتعالى ناقل النساء أمدال قومي tibina tubifuna natusali dosi wa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tukomyeo mudarusu ya fe wa musomo ga fe omurundi ogwo kusatu ngatogera kubugumikiriza oshiwa Allah subhanahu wa ta'ala yatutuna nateka munsi muno nga mugenda kubamu ebitusomoza nga Allah chatwagala mchabugumikiriza Allah kimanyi ndeddala nti oyina ebikutuukako nga bikunakuwaza waliwo ebikutuukako nga bikuleeta obusungu ne Allah subhanahu wataala kyakwagalamu kyabugumiikiriza agamba wekitiibwa Allah ya ayuha allazina amanu isbiru wasabiru warabitu Allah koola abakkiriza nga tusibirira nga tulagira okubeera nga tugumiikiriza naddamu n'atugamba nti isbiru mugumiikirize wasabiru era mugumiikirize warabitu n'okunywera munywere
anagumikiriza ayino kubira nga anyweredde kwekyo kyagumikiriza nacho. So mundi ogwasembayo mudarusu yaffe yali eyokubiri twatutunuulira omuteeko ogwokubiri mu miteeko gy'okugumiikiriza. Mu muteeko ogwo twagamba nti assabulu ala aqdalillah, okugumiikiriza ku bigezo by'oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala, oba kukugera kuweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah byabeera nga atugeesa nabyo, kimanyidde ddala nti mu mpaji ezikola obukkiriza, mu mpaji z'obukkiriza empaji omukaaga mulimu omuntu okukkiriza okugera kuweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala okulungi n'okutali kulungi. Omuntu alina okubeera nga obukkiriza bwe tebujjula okujjako nga alina okugumiikiriza ku mpaji eyo, okubeera nga agumiikiriza, okubeera nga akkiriza emisibe gyo agimutuukako nakkiriza n'ebirungi oba n'ebyengera owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala byabeera nga amugeesa nabyo. Allah yatuleeta ku dduniya kuno agenda tugezesa nga watugamba owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani suratul Muhammad, owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala yatugamba nti walanabiluwannakum, tugenda kubagezesa hatta na'lama almujahidina minkum, okutuusa bwetunaamanya abanyiikivu mummwe. Kati owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala otugezesa atwagala mukubira nga tunywera, kwekyo Allah kyaba tugezesa nakyo. Walamsatu ankabut, owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala agamba owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala muswatu ala ankabut abuuza nti ahsiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wahum la yuftanun, balowooza abantu bagenda kugamba bugambi nti tukkiriza naye nga tebagezeseddwa. Obujulizi obwo ne bwetwalaba omulundi ogwayita bonna bulaga nti owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala atugezesa. Njera wetugamba nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam basahaba bamubuuza nti ayu nnaasu ashaddu lbala, mu bantu Allah ni gwaki asinza okugezesa? Kyava agamba nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al anbiya be bannabbi thumma al amtharu, oluvannyuma n'ababafaanana n'ababafaanana. Natugamba nti owekitiibwa Allah, natugamba nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti Allah agezesa omusajja ala hasabi diinihi, okusinziira ku bunywevu bw'alina mu ddiini ye. Omuntu wabanga munyikivu mu ddiini ebigezo bijja okusinziira ku weiti gy'alina mu bukkiriza mu nkola mu mirimu egy'eddiini, era wabanga ali awo bwatyo bwatera Allah ebigezo abireeta era nga nabyo biri awo bijja mu levo ye. Kati bino nabiragira ddala obujulizi bulaga nti owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala atugezesa. Allah byagezesa nabyo abantu bingi mu bulamu buno obwa bulijjo bwe tuwangaliramu, era nga mu bigezo Allah byatugezesa nabyo ngeri aga atugumiikirize al maradu, obulwadde. Kimanyikiddwa nti abantu bangi owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala bagezesa n'endwadde ez'enjawulo, naye omuntu okubeera nga alwadde ekisookera ddala alina okukkiriza nti obulwadde obwo bwaba alwadde owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala yaba amulwaziza. Otuye nabbi Ibrahimu alaihi salatu wassalam mu suratu shuara'i mu bigambo byayogera nga afunyemu okunakuwazibwa yagamba nti wa idha maridhitu fahuwa yashifin, wemba ndwadde Allah yamponya. Nabbi Ibrahimu alaihi salatu wassalam yakakasa nti amulwaza ya Allahu subhanahu wa ta'ala, era alina okumuwonya ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Kati omuntu yenna okulwala waba afunye obulwadde bwaba afunye, ekisookera ddala amanye nti bimu ku bigezo Allahu subhanahu wa ta'ala byaba amusindikidde, walla kyaba amugezesa nakyo. Owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala nti ma aswaba min musibatin illa biidhinillah, tewaliwo atuusibwako kabi, tewaliwo atuusibwako musiba illa biidhinillah, okujjako nga kusalawo kwa owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala Allah nga yayagadde. Ekiva nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yategeeza mu bigambo bintu abantu basobola okwagala
nemu abantu basobola kukyawa nti basobola kujja kecho oshiba Allah subhanahu wa ta'ala kyabira nga kutekira tekira kinjagadde muki tumuntu asobola okulwala nalowooza ng'abantu abasinga obungi Allah bagesamu n'endwadde olumu omuntu Allah amugesamu n'obulwadde ne bugaana okulabika ekijja mu bwonge ebiseera ebisinga bandoga bantambulirako nyinza okubanga nina nkola ekitali kirungi nemanya nti buli kabenje konna akakutuukako mu musiba gyonna gy'ofuna ma asaba min musibatin illa biidhinillah twakikutuukako mu bigezo okujjako nga kivudire Allah subhanahu wa ta'ala Allah kyagavaga nti waman yuminu billahi yahdi qalbahu omuntu yenna buli lwalikkiriza nti okulwala kw'endwadde kuli mu mikono gya wasiba Allah subhanahu wa ta'ala buno obulwadde Allah yangezeseza nabo yahdi qalbahu wasiba Allah subhanahu wa ta'ala alungamya Allah amuwa obulungamu mu mutima gwe wasiba Allah subhanahu wa ta'ala muwahidai amuwa obulungamu lwaki nkyakkiriza nti ebiba bimutuuseeko obulwadde bwaba alwadde bavuddire Allah subhanahu wa ta'ala kusoma ku nabbi wa Allah Ayyub alayhi salatu wassalam yalwala okumala ebbanga lya myaka 18 ng'obulwadde bumuluma ng'atawanyizibwa obulwadde obulwadde obwomubi naye ebbanga lyonna lye yalwala yakakasa nti amugezeseza n'obulwadde ya Allah nasigala ng'asaba Allah kati omuntu yenna buli lwalwala nasigala ng'asaba osiba Allah subhanahu wataala Allah lwakutuusaako omusiba nokkiriza nti Allah yakikutuusizza ku yahdi qalbahu osiba Allah subhanahu wataala omutima gwagwo okuwewuka wabula omuntu li lwalwala Allah n'amusindikira omusiba nga gwa bulwadde naagaana okubeera nga akkiriza nti Allah subhanahu wataala yamugezeseza n'obulwadde obwo bwaba aguddemu asisinkana emitawaana mingi agenda kulowolereza abantu agenda kusuula obusiraamu agenda kunyiigira abantu bangi lwaki talinaamu kukkiriza nti Allah subhanahu wataala yamugezeseza n'obulwadde kati mu bigezo Allah subhanahu wataala byatugezesa nabyo bannange okulwala buli muntu yenna alwala akimanyi nti okulwala kwe kuli mu mikono gya wasiba Allah subhanahu wa ta'ala tegeza nabi wafi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haditha bi Hurayra Allah musime nama nti idha marida al-abdi omuddu yennasi nga alwala bu'itha Allah ta'ala ilayhi malakaini oisiba Allah subhanahu wa ta'ala amusindikira ba malaika babiri faqal Allah chavagamba malaika ezo unzulu madha yaqul mugenderi omuddu wange oyo mulabe biki byagamba eri abantu ababa mukyalidde omuntu ekyokulabirako asobola okulwala ne bamuwa ekitanda n'agenda mu ddwaliro oba asobola okubeera ewaka kati omuntu buli lwalwala owekitiibwa Allah subhanahu wataala amutumira bamalayika babiri bajje bamukoleko supervision balabe biki byagenda okubeera nga ayogera biki byagenda okuddamu abantu era malaika zijja ne zibeera waawo fa in huwa idha ja'uhu hamidallahi wa thana alayhi singa omuntu aba agaamidde ku buliri waawo basinga ali wonna waaba alwalidde n'atendereza Allah subhanahu wataala n'abeera nga asiima n'atavaamu bigambo byakwekubagiza ekyokulabirako omuntu basobola okumukyalira mu ddwaliro nga nti musiraamu ngaolabe n'okuluma nga nti simanyi nakumanya Allah kyeyankola simanyi kyenamukola tondono mulyaza amaanya era mu bantu bona Allah yalonzeeyo nzi n'abeera mu mbeera nga yakulamenti nga kulaba nga ye Allah gwatayagala ye Allah gwagezeseza yekka wabula singa omuntu avaamu ebigambo ebitendeeza Allah subhanahu wataala rafaa dhalika ila Allahi azza wa jalla malaika zizzaayo information yeyo eri Allah subhanahu wataala wahuwa alam naye nga Allah yasinga okumanya ki kyebazzaayo omuntu Allah singa amugeesa n'obulwadde ebigambo ebimufumamu malaika zibizza eri Allah subhanahu wataala kati twegendeza Allah nga tugezeseza nga tulwadde biki ebikufulumamu bano omutima ogusiima wali abantu abamu abalwala nga Allah yabawa obulungamu mu bulamu bwabwe Allah abawa obulungamu mu mitima gyabwe ng'ogendayo nga gwamugumya gwagenza okumulabako ovaayo ng'ate gwe mweraliikirivu okusinga gw'ogenza okulaba oli omuddu gw'osanga nanga insha Allah nja kuwona mbeera Allah gyamutaddemu naye nkakasa insha Allah oluvannyuma lwakaseera Allah ajja kuntaasa
ni wali abamu nga kume mimiro nga namu abalabanga mwabalamu abaliwo abalabanga abamuli azamanya kale mama mwemuli balamu mwesimye muli labakati nga alia wala mentinga kati buli kigambo kyoyagera kidizibwayo eri Allahu subhanahu wa ta'ala Allah bigambe malaika zimalumu gambe bigambo muddu babayo gedde fayaqulu Allah gamba si malaika zin wallahi ganti lil abdi alayya intawafaitahu khayra intawafaitahu anna adkhilahu aljanna Osi wallahu subhanahu wa ta'ala malaika ngazima zo mugambe bigambo ntigundi asimye asigadda kutendereza mu bulwadde bwafunye asigadde munywevu osi wa Allah alayira ganti lil abdi alayya gamba ntoyo muddu wange intawafaitahu singa mutusako kuforo bulwadde obwemba mugezeseza nabo bulwadde buno bwalina anna adkhilahu aljanna nyenda kumuwejjana tujye mwe kyokuyiga baganda bange ti Allah wa kugeza no musiba ogwo bulwadde kwatulabye nti twalabye nti Allah nganti ajja tugezesa nebigeze ebyenjawulo kati mu bigezo Allah byasindikira abantu bwe bulwadde Allah wa kusindikira obulwadde no sima no sigala ngotendeza Allah eri ababazo kulabako no balaga nti ku dini kulinga ne ku mutima kye kiriyo oshiba Allah subhanahu wa ta'ala laida zi malaika nazi gamba nti omuddu wango yusinga tusibwako okufa nga bulwadde obwo bwe musindikidde bwe bumuleteddwa okubeera nga afa adkhilahul janna ngenda kubeera nga muyingise jana nganti wa inna ana shafaituhu era singo omuddu oyo muwonya ana abdi lahu lahma khaylan min lahmihi nganti Allah singera abakulwaziza omubiri negunafuwamu Allah yeyama okubeera nga akuwamu ennyama oba kubaamu omubiri aguzzaawo nga gusingako n'omubiri gwobadde nago wa damman khaylan min dammihi n'omusayi omuntu enna singalwala nasima Allah Allah natamujula Allah akuddiza bode Allah akuddiza ennyama yo webekende dobadde okoze Allah akuddiza ennyama esingako gwobadde nayo n'omusayi Allah akuwa omusayi ogusingako ogwo gwobadde nago wa an kafara anhu sayiatihi roshiba Allah subhanahu wa ta'ala nabiranga akusangulako ebibibyo oshiba Allah subhanahu wa ta'ala omuntu singalwala nasima ekyoshiba Allah subhanahu wa ta'ala kyaba mugesiza nakyo mu bulwadde oshiba Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti omuntu oyo si omuntu oyo singa asima oba nabiranga sigala tendeza Allah Allah namujula nga esiza kulwadde obadde bumuluma Allah amutekeratekere jana era singa Allah mwonya natafarwa bulwadde obwo Allah namutekeratekera nti wakuona Allah amuddiza bode oba amuddiza ennyama esingako okuba ennungi neri gyabadde nayo n'omusayi Allah amuzzamu omusayi omulungi ogusingako kugwabadde nago era Allah nabiranga akusangulako ebibibyo lwaki nti ogumiikiriza nekyo Allah kyaba akugezeseza nakyo era nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadisi endala yatuga nti mamin muslimin teriyo musilamu yenna yusibuhu adha min maradhi owesibwa Allah subhanahu wataala nga amugezesa nekinakuwaza mu bulwadde omuntu asobola okufuna jasiti omutema gwe gumuluma omuntu asobola okufuna senyiga n'omulabira eddala nga aweddewo n'omulabira eddala nga amaanyi gamuwedde nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam kyagamba nti singa omuddu yenna Allah amugezesa n'ekinakuwaza mu bulwadde famasiwa oba n'ekifaananyizaako bwe kityo owesibwa Allah subhanahu wataala aganti nabi muha salama aganti illa hata llahu bihi sayiatihi omuntu singa Allah amugezesa n'obulwadde nabiranga asima ekyo owesibwa Allah subhanahu wataala kyaba amugezeseza nakyo owesibwa Allah subhanahu wataala amusangulako ebibibye kama tuhtu shajarati walakaha nga wolaba Allah amusangulako amazambi ge nga wolaba omuti wegusuula ebikoola byagwo nga wolaba omuti nga guli awo embuyaga ngenze negukunkumula amakoola nabwe kityo omuntu yenna aba alwadde nasigala nga agumiikiriza naye siga owesibwa Allah subhanahu wataala akimanyi nti owesibwa Allah subhanahu wataala
ala aba agenda musangulako amazambi mu mazambi galina so Allah aba kulete dobulwadde umikiriza kozeso bulwadde okubera ngo bunonyeza mu jjana kozeso bulwadde okubera ngo bunonyeza mu Allah okubera nga akusonyiwa amazambi go era omuntu yenna awangalira ku nsiku nga Allah tamugezesa na kulwala Allah tamusangulako mazambi singa batakoze tauba mubimu kubisanguza ko omuntu amazambi ge muntu okubera nga alwala nabira nga gumikiza Allah musangula ka mazambi no kwadum tasabi Allah kubera nga amasonyiwa era omuntu abera wonga yetalwala ne nabira onaga maze gola banze sirwa natwa le myaka anga musambu manya tyaka kaboni lokoli na si kalunji nabo chyo muntu enna ababa ali mu bulwadde bucha bwayinza okukola nala bangu bulwadde obabuganyulwa nabira nga omushiba guno Allah gwa mulete dabira nga agufunamu aishokira dala aljawa'u ila Allah bidu'ai omuntu okusembe ya Allah subhanahu wa ta'ala nga musaba omuntu uli Allah lwa mugesa no bulwadde okubira nga afune empera mu bulwadde obaba afunye akozesa obulwadde obukubira nga ateka mu ibada yokusaba osiba Allah subhanahu wa ta'ala addu'ai khairu ma addu'a yesingo okubira nga nungi omuntu okubira nga asaba Allah subhanahu wa ta'ala okubira nga amususa wali abantu abamu nga okusaba Allah subhanahu wa ta'ala kubata asobulwadde Allah ayisiriza ku duwezo omuntu waba tafunye bujjanjabe tetugambye nti bagenda kwijjanjaba wabula omuntu yejjanjabe wakati ngaasaba n'osiba Allah subhanahu wa ta'ala okubira nga amutaasa era abantu ababeere nga tebasaba Allah oli ebuza katinza Allah mumusabeki Allah musaba okubira nga akuwa obulamu obulungi mu bulwadde ngaobulwadde buzze saba Allah abeere nga akuwonya nabbi wa Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalamu yagambye yachatwa nti wa idha maridhitu wemba ndwadde fahuwa yashifin osiba Allah subhanahu wa ta'ala yamponya nabbi wa Allah Ayubu alayhi salatu wassalamu wa Ayuba idh nada rabbahu Ayubu alayhi salatu wassalam yakola omuleziwe yakola Allah subhanahu wa ta'ala nga ayina obulwadde obumutuuseeko anni massani yadhurru wa anta arhamar rahimin nga laba anyigirizibwa obulwadde bumutwala yasaba Allah subhanahu wa ta'ala ila Allah nti fastajabina lahu fakashafna anhu wasiba Allah subhanahu wa ta'ala yayanukula edduwa ya Ayubu alayhi salatu wassalam n'okumuwonya n'abeera nga yamuwonya naye lwaki yamuwonya Ayubu alayhi salatu wassalam kusaba Allah kugumiikiriza bulwadde Allah bwe yamusindikira ate n'asaba ne Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga amutaasa ekyokubiri omuntu kyalina okukolera mu bulwadde Allah nga amugeseza n'omusiba Allah nga amuleetedde mu bulwadde adamu taalluqi bil asbaabi dunuwiya fi shifa omuntu okwewala okubeera nga yesigamira nnyo ensonga z'eddunya mu kubeera nga anoonya okuwona abantu bangi basuula enzikiriza zaabwe nga Allah abagezeseza n'obulwadde abantu bangi akida zifa obusiraamu bwabwe bufa lwa bulwadde musanga omuntu ng'ekimuddusiza mu ssabo omuntu ogubadde gumuluma nnyo ekimuddusiza mu ssabo omwana alwadde ebintu ebitategerekeka naye ng'alesewa Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga amusaba kati omuntu yenna anaafuna mu bulwadde bwe yeesambe oba yeewale okubeera nga asaba ebitali Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga oba okubanga yeesigamira ebitali Allah subhanahu wa ta'ala ng'anoonya okuwona buli bulwadde owesibwa Allah subhanahu wa ta'ala bannange bwe yassa mu dduniya muno oba bulwadde Allah bw'ateeka ku baddu be owesibwa Allah subhanahu wa ta'ala ayina eddagala lyabo emabega kaawe emyaka ndowooza ng'ebiri emabega twafuna obulwadde bwa covid saba Allah abeere nga butukingiza tabutuddisa obulwadde bwayogeza abantu ebigambo ebingi etuuka ku ddaala abaalinga mu mawulire abaagendanga ebweru okwebuuza ku basawo abamu baalagiranga dda nti covid tagenda kuggwawo okujja nga wayise emyaka kumi wali sigamu kyensijukire omusajja omu amerika yagamba nti covid tajja kuggwawo okujjako nga tutuuse mwaka gwa 2023 naye lwali tuli mu 2024 waliwo n'abamu kati nga obanyumiza covid ate olina kumunyonyola nnyo abeene nga bitegeera nti obulwadde bwa covid bwaliwo ne covid yaliwo ng'eddagala abantu bagaddaga teyirabika abantu batandika okukozesa ebyaliwo ebyaliwo allah ekiseera bwe kyatuuse ekyokussa eddagala Allah nassa eddagala abantu batandika okubeera nga bawona abantu bangi mu mirembe egy'enjawulo bazze balwala ntu balwala kawumpuli abantu baliwe balwala ebirwadde nga tebitegerekeka ne Allah batannaba kutuusa kiseera kissa ddagala teriyo bulwadde okujjako owesibwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'abuwonya kati teweemenya nnyo bandukugamba nti obulwadde bulwadde obwo bulwadde buganda tojja kufuna ddagala sigala nga weesigamidde Allah mu kubeera nga onoonya okuwona wamanyi yatawakkalu ala
الله فهو حسبه ومنتينا يسغم الى الله سبحانه وتعالى الله مماليرا والله الله يبوز انت عليس الله بكاف عبدا وشيب الله سبحانه وتعالى تسولا كماليرا مدوه الله تسولا كونيا مسلم كوي chikutusuzao Allah nono nyo kuona ngokuno nyeza mubintu Allah subhanahu wa ta'ala aziza osanga abantu ngabadde mudwaliro yamunga nchubulade tetubulaba nokulanga amusudde amutudde musabo abala ajali yawe ne basange mfuna afire yo musabo mutabo gino kusikana Allah ngafira musabo bocho niyo mtu nasenga yesigali yesigami Allah wa may yatawakkalu ala Allah mtu nesigami Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa hasbuhu osiba Allah subhanahu wa ta'ala abira nga akumalira tichigwana eri musilamu kubira nga gwa musubi muntu kulwala bulwadde nayo bannanga yiqur'an omuntu okusoma obusomi qur'ani dagala just okusoma obusomi qur'ani osiba Allah subhanahu wa ta'ala kubira mushifa naye abantu babira bange bitakola lwaki nti abamu bajulamu obutakkiriza mu mitima gyabwe omuntu okumugamba nti soma Qur'an Allah akuwonye soma adhikali ezifaanagana kwesi Allah akuwonye abantu abamu balolanga yetagisa just watu alifatiha atukursiyu ajesomere mwenyini Allah abenenga amutasa tunamalirizanga alomboze ageze mu masabo ageze mu walimu wakwiba ebitabo lwaki mbu obulwadde obumuluma bulwadde buganda bulwadde babunoonyeza tebukolaki bulwadde tebulabika kabantu omuntu okwejjanjaba mwenzijjanjaba ey'obusiraamu tukozese bannaye Qur'an okubeera nga tujejjanjabisa okunoonya abantu abatuufu abatunda eddagala ery'obusiraamu erya habu okubeera nga mwejjanjabisa n'eddagala eryo okusinga omuntu okugenda mu ssabo okusinga omuntu okugenda mu bantu abagenda okumusuuza enzikiriza ye ogendayo nga asaagira gino okumaliriza nga bakuwadde obukwakulizo nga nkaaga nga bonna ogenda butuukiriza naye ng'osoogendayo omuntu nga nti nina ekirwadde bwe kinagamba nti ekyekirwadde alusaazi kino nga nti genda okozesa nno eddagala nga lya habu nga ligenda kwanguza teririko bukwakulizo naye n'osanga omusiraamu nga yiibyo takola kitabiwuliriza kati omuntu yenna alwala ffenna bannange tulwala okulwala kwaffe tulekeraawo kutunuulira nnyo bantu kyenjagadde okuwulira nga tutunuunaku olwaliro nti mu misiba Allah gyatusindika gyatugezesa najo gyagala tugumiikirize oisibwa Allah subhanahu wataala tusindikira obulwadde nga si ffe ffekka kuviira ddala ku bannabbi ba Allah Allah bannabbi bangi bazatunyumiza nga Allah abatuusaako obulwadde nene besigamira Allah subhanahu wataala Allah nabawonya nabbi wa Allah Yunus alayhi salatu wassalam weyava mulutu lw'ekyennyanja yavaamu nga simulamu naye sigala yesigamidde Allah Allah namujjanjaba Ayubu alayhi salatu wassalam nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatusinga okutusomesa butya omuntu yandibadde yejjanjaba mu ddiini eno ey'obusiraamu so mu misiba oba omuteeko ogw'okubiri mu bugumiikiriza ye muntu okugumiikiriza ebyo Allah byamugeesa nabyo Allah byatugeesa nabyo mulimu omuntu okubeera nga alwala musiraamu olwala manya nti programu Allah yagikuwandikako dda kati siri eri gw'okubeera nga ogumiikiriza obeere ng'onoonyezamu Allah okuwera mujjana mu bulwadde obwo Allah okubeera nga akusangulako amazambi Allah okubeera nga to akuwa obulamu obulungi obusingako ne buno obulamu bubadde nabo nga tonnaba kubeera nga olwala so n'ebigambo ebyo onaku olwa tujja kukomaawo nimbakuutya baganda bange okubeera nga tugumiikiririza mu mbeera ey'obulwadde abantu bangi obulwadde babulaba ng'ekyokusaaga naye abantu bangi bafa nga si basiraamu nga ki bulwadde tunaafa nga bamusibeyirizi mu mukono tunaafa nga bamusibeyirizi mu bulago tunaafa nga bamusazesaza eddagala yenna naye ng'anoonya bulamu so nga weesigamira Allah Allah niwe aba akujjuludde n'obulwadde nga bwe tulabye osiba Allah subhanahu wataala agenda kubeera nga akuwejjana baraka llahu fiikum wajazaakum llahu khaira assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.